atseyo United Kingdom evuddeyo mu bukambwe obwe kitalo nerabula jeno yoweriti bwabura Museveni ku kiteeso ate mwatu ekyayitako mu parliamenti ekiteeso kino nga si kirala wabula ekyokubanga ate parliamenti yeina okulonda omukulembeze oweggwanga erya Uganda ku PROJOURN media fetugamba gweyo najo sinzira okubanga ku mukutu kwoli tugamba ekintu kimu osoka ngano likinga video atuma tuno commentinga endowooza yo tumira ku bantu yonna gye musinziira mu nsi yonna abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman Bahrain n'abali wano e Dubai bagamba kyemukola kyamanyi nnyo okubanga ate kwe muli essaawa zino bambaletedde updates ezeetoolola eggwanga erya Uganda era nga zino si ndala okuggyako ate okuva mu ggwanga erya United Kingdom oluvannyuma lw'okusanctioninga abapolitiko oba abasajja bano abajja nayo weritibwa bura Museveni abasoba mwasatu olunaku olweggulo babataddeko sanctions oba ziyite envumbo omwabadde n'omukulu Jeno Kale Kaihura temwatu yavudde yera nebako obubaka bwe yasindikidde Jeno Museveni abakulu bana ba United Kingdom bagambye nti waliwo ekiteeso temwatu ekiri mu parliament yegwanga erya Uganda yadde bakizikiza ne waliwo eyakiyisaamuko waliwo eyakiyisaamuko ne kisoka kiyita mu matu g'abantu olwo nga bapulaninga okukireeta ng'akalulu kanaatera okutuuka ate nga mu parliament fenna tumanyi nti essaawa zino speaker NRM deputy NRM era nga n'abasingamu ababaka ba NRM ekiteeso kino ng'ate mwatu si kirala okuggyako okubanga bateesa ku nsonga y'okuba nti omukulembeze ow'eggwanga erya Uganda ayina kulondebwa mu parliament ndowooza owulira bavuddeyo ne bagamba nti ekyo kiba kityoboola eddembe ly'obuntu ekyo kiba kityoboolera ddala okwo kulinnyirira ddembe ly'abuntu naddala eri abantu oba bannansi b'eggwanga erya Uganda ne bagamba buli ateekateeka okuyisa ekiteeso bwe kityo ate mwatu abeerenga alabuddwa ebiteeso ng'ebyo tebiina kuyita mu palamenti omukulembeze ne waba ayagala kweremeza atya mu ntebe tayinza kutandika kugamba nti palamenti yeina okulonda omukulembeze w'eggwanga wabula omukulembeze ayina kulondebwa bwantu era mwatu bayisiza okulabula ne bagamba bonna abapulaninga okukireeta bakisazeemu mu bunambiro yes ku PROJOURN media fe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nawe osobola commentinga endowooza yo ate mwatu ne tweyongerayo.